Nze kugambye era njagala ngende mu studio. Oluyimba lukwata akati. Kati taata mu studio ng'okuba eyo style. Ate kati kuga a kati gwe beera leka nyimbe nga go European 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 ng'oddamu. I repeat eh, Eh? nzira nga Eh, nkuddamu. ng'oddamu nti Eh, kadaama. Kadaama. Eh, Eh, kadaama. Eh, Kayimba ja Kuba kuba. eh, mpulira njagala neebake n'omuwala. Ng'oddamu kadaama musiru gwe oli musiru musiru. Kyana kisiru. Repeat. Mpulira njagala neebake n'omuwala. Kadaama. Ng'aba muyita Kadaama. tugende n'omuwala. Kadaama. Nga bamuyita Kadaama. Aha, ng'omuwala muki Kadaama. nga bwe twebaka ekiro nga bamuyita ani? Kadaama. Yes, nange nkwane kwani? Bannange. Nkwane ddamu. Kadaama. Tujja kafuluma. Kati nga era tekali ku beat. Omuyayi yakola minute money lyo. Eh? Omuyayi yakola minute money lyo. Akawamu akayitirivu. Kawaane. Kawaane kasita bakuwa kawaane. Kawaane. Ah, naye taata onnimye onnimye ka Minute Maid ako kuviira ddala eri kaako ndaba kagenda kuggwamu sirina kye nnyiddeko yadde akatini. Oyagala kwonooneka. Bino ebintu bisobola okukulwaza ne bw'oba owunzika omutwe. Tewaliiwo na muntu wano ku nsi ayinza kunsaba kantu kano ne nkamuwa. Nkimanyi- Taliiyo. Era nkimanyi. Bantu bameka wano ku nsi kuno ku os Omuwala. ku gos Omuwala nga yakakusaba. Eh? Kuno ku nsi kuno olangira ni musiru gwani gwe nyinza okukawa. Omanyi sente zikawula. Sirina gwe nyinza kukawa. Eyo totawaana genda ku mboozi endala. Mbadde nompaka akasa. Genda ku mboozi endala. Siriwalirako musiru gwe. Akasaanikira kamu. Akasaanikira kamu akaawo. Ojja kwonooneka mwana gwe genda onywe amazzi oddemu amazzi. Basawo batugamba drink more water. Drink much water. Leta nno, leta nga kutegeke. Leero terekera abeewammwe musiru gwe. Ate nnyoko Kimbadde nkugamba oli omulenzi gwola. Oyo omulenzi ng'akuze ggwe. Kati nga w'omulaba okunyirira okumuliko. Aa, Eh, ebyo ebyokunyirira biveeko. eh, Nnyina eh, ku kyalo kino kya mubisi eh. yakyasinze okunyirira obulungi. Anti Ffe kati taata w'oyo eh, taata w'oyo eh, okufaako eh, buli musajja eyali ku kyalo ky'ewaffe eh, n'ono ku kya Busiko eh. baali beegwanyiza maama w'oyo omwana. Eh? Kuba omusajja yaleka ebintu nte yaleka ebibanja ekyo kye balimamu ekyo ekibanja okuva eri wansi eri emmange okudda eri omusajja yaleka ebintu omukazi nga mugagga omukazi nga mulungi muyitirivandibi naye ogwana ogwo gwamulemesa abasajja. Omukyala oyo yamalawo akabanga konna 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 ndowooza nakati kuba eno ndudde okugyayo Gwe kyabusi. taata naawe olina ky'otannategeera. Waliwo omusajja yakyogera buli n'abaana bulijjo bakyogera. Oli waba agenda okuwomu nze sibibeeramu just nkugamba bugambi ate naye oli wali nga creative ng'ebyo by'obikolanga nga omusajja woba oyagala omukyala era omukwano olina guggula kwani ku mwana. Ate ogwana ogwo guzibu gwakuba Fred. Fred era omanyi atunda sigala. Eh, Ono atambuza eh, sigala gamukubira abantu. Eh, Ogwo ogwana mbu gwamukubira ewaka. ah, ah. Mulina ekiko oyo maama w'oyo omwana ludde n'okubala. Oyo n'otamunyumiza Naye oyo nsamba naye omupiira ku kisaawe. Atambula okuva eno paka eri ewaka. Oyo mukwano gwange ddala. Atambula okuva eno paka eri. Eh, just lwakuba nti sente zaabwe omanyi bagagga maama bo tebatera nnyo kugira nti kubeera nabo naye nga mbeera naye ku kisaawe nze abasapulayinga Yalya. Naye wammalindako. Ii, oyo omwana kati Kangende engeri gyali mukwano Kangende, gwange engeri gy'omukyala gy'alina akasente omwana wange gy'ala obeere bulungi. Eh, Kangende kiguleko omukwano. eh, ofumbirweyo Oba bakuwasa. Fumbirwa ki musiru gwe musiru gwe oli musiru kuba kufumbirwa. Eh? Omusajja asigala musajja, omusajja tebamuwasa. Kangende kiguleko omukwano nsobole okugenda okulaba maama waakyo. Maama waakyo nga ndudde omulaba. Maama we yatambulanga n'ajja n'eyo eyo naye sikyamulaba. Alina sente maama ye tokyamulaba Mulaba kati tugenda myezi kumpi 6. Naye nze mukwano Omukazi eyatambulanga. kati oyagala Maama munjogere w'oyo nyangu omwana mwana wange tewamulabako omusajja yaleka amata g'omukazi. munjogere nyangu oyagala kukwana maama w'oyo Owange tokiyitiriza obadde ki? Eh, omwatu ate kisobola tuyamba wogenda Sirika owange sirika musiru gwe gwana gwe sirika ngende kole nja kusimula musiru gwe. Sigala era osagala onyige ekigambo. Tonya anti tomutonyeka kiryogera bitonotono oli otya sirika. Bamuyita ani mpozi omwana? Ronald. Taata Rona. Ojo nebuuza erinnya Rona yavaawa. Akakyala kali ka maama Rona nga Rona D. Owange obadde ki musiru gwe nja kusimula onyambeko ki totuuka noyogera ebyekisi. Nga tukyajja ku kisaawe. Nja kujja. Nja kujja. Kakati gyebale. Oli mulwadde lwadde ate n'olima. Don't the kudiginda and when the suka. Nti tosobola kulima nga tonnasuuka. Kudiginda. Kwe kulima. Munnange. Leka temulina kwemenya mulenzi. Omuntu bw'abeera omulwadde kitya. Ogenda lima. Leta bambi nedda. Nze njala kubuulira. Ennyonta lwonna tekuluma kasana kano. Omanyi ennyonta kyenkola mwana gwe. Obeera mwana wange ddala. Owange. Wama otuvaayo. Nange nnuma nno. Abaana bano abaana bano ate munnange bujo bagamba nti oli muzibu naye munnange nga tetulina ttabu. Buno obulimbi luno enimbi tuzirimanga. Nze ndi mulimi gwe kwata ebyokunywa by'omwana musiru gwe kyana kyasiwa. Nywako okunywa kamuka ogemu ama. Buno enimbi totawaana. Yimiryako wali tomuwa. Kwata. Tomuwa. Nywako okunywa kimbowa dda wano. Dda wano. Nze nalima era nze mbakubanga mutuufu nze yali kitaawo. Taata tobanga ogenda kulima. Mbakubanga nze yali kitaawo mutuufu simanyi na kubonaabona gye wali kujja. Ng'olima essaawa zino ng'otandika otya okulima. Temwalimanga baaba. Ayi ekindeese. Kati ngenda kubeera repros motora. Repros repros. Kale. Tafaayo yimirira wali. Tafaayo nnyo ekyo yimirira awo kulimireko kunna. Oli otya? Tafaayo mwana wange. Ebirungi bikyajja. Sikutema, sikutema mwana wange. Sikutema mwana wange. Owaye? Ona? Obulamu buli butya? Gy'oli obulamu? Ate mwati tandika okuyirira. Lona, nze mbakubanga mutuufu nga nali ndi musajja omukozi. Era kyonkola ddala Kimbo oli musajja mukozi. Omukozi ddala ddala. Era Kimbo ate obadde ki? Banaye yeetemye. Enkumbi empiseemu. Kimbo Naye nedda amoko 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 oli bubi gwe amoko amoko nawe Toli okay. Kasoko nogesere nokasere. Lindako soko lindeko mwana wange tuvayo. Ffe twalwanalwana nda amoko. Kakati Ekigiri kigenda kulima. owaaye musiru gw'obadde ki? Nze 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 omusajja atuukiridde naye kakati oba tugendeko ewammwe. Ekiwaka. Akale ate kati saa kino mbadde sigenda waka. Bwe mba kuva wano bwe nti mbadde ngenda kuyita wano bwe nti. Ngenda eri ewa Mwamuudu. Eri mu lusozi. Kati ndowooza nze ne bwe ngenda ewammwe nzekka. Ate kati ate weka nga siriiyo. Ye tewali nnyo ku maama wo ndabe kutunyumyemu. Tonzijukiza maama. Yakubye. Tomunzijukiza. Kozi ogambye maze ebbanga ki nga toliiko ku kyalo. Okujja ku kyabusiku. Sijjayo. Eno sijjayo. Maama amaze emyezi egi. Nga simulaba wabula yakyala. Emyezi ena. Ajja kudda tofaayo. Tagenda kudda. Naligambye nti yanoba ate omusajja yafa. Yafa ne maama. Muno ki? Maama yafa. Mbadde saamugambye. Kyomulaba mbeera wano nga nnima. Simbo. Maama wono mwana. Twali ku kisaawe ne bajja ne batubikira nagenda naye. Kyova olaba sikyagenda naye ku kisaawe. Kati nze alima emmere bato baffe. Kati kyembuzeemu katono. Gyoso wange minato mondyo gwe nkuwadde nga munyoko yafa. Noonya ebyokunywa byange nga nnyoko yafa. Yabikuwa. Anti Minute Maid omuwadde lwakuba nti omwana adde akooye n'omulimira. Olubimbi lw'ensinsimudde. Yaliyongedde akongerere. Zitandise okwe nja kukuba geno oyongereyo abe wamwe bukisiru gwe. Rono. Wangi. Ronald. Mwotulira ng'embwa ebbye ekyuma. Njagala kumanya. Rono. Wangi. Omwoyitabira ng'embwa ebbye ekyuma. Njagala kubuuza ekibuuzo kino. Tolimba. Nnyoko yafa ali mu ttaka soyiro. Okizzeemu. Ali mu ttaka soyiro era nga kwe kulwawo nga ne nkuwa ebyokunywa byange. N'onyamya tomoja wange. Asobola n'onsinsimuliza olubimbi. Mwongereremuko. Gwe gwana gwe nja kukuba. Ne nnima olubimbi lwonna lwonna luno. Mutabani w'omugenzi. Nnimye olubimbi luno lwonna. Ne maama we bambi si mutabani. Ne nnima olubimbi mutabani w'omugenzi. Omuntu gwe nnimira olubimbi mugenzi. Tusaana omuyambako buli kimu. Buli kimu gwe gwana gwe nja kukuba nkutte. Olaba olaba. Nyambaako kubanga n'ekibanja kyeri. Banka yakitwala. No, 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 no.